Israeli nabora butebasobola kulekera kusika mugwa ekyo kiri ku meme bakisomesa nokisomesa mu matendekero gechi warabu nti omuzungu wabulabe jetuli ate mu Israeli yakkiriza nafuna infiltration yeyo bokuyingirwamu omuzungu ko omuzungu ye yamukaka afune ekitebe mu gwanga erya Palestine. Kakati babadde basika omuguwa tebagenda kulekera kusika muguwa n'okutuuka ensi gyerikoma naye obuzibu bwe buli nti bw'oba osomye amawanga ago abiri Palestine ne Israeli ogenda kutegeera ebintu bibiri nti Palestine lyo ng'eggwanga eritaliiwo ku mapu y'ensi yonna ligamba nti n'eggwanga lyaffe Israeli ng'eggwanga erya designating bwawo mu 1948 ligamba nti bano nandibadde nga be ba inhabitants b'ekitundu kino nina abo babakibbe bwe twali tugenze okukuba ekyeyo oba okugenda mu buddu mu myaka egy'emabega kubanga obuddu bw'aba Israeli buwanvu nnyo obutandikira mu ndagaano enkadde okujja kutuuka kumpi mu ndagaano empya bakubuule kubanga bakugamba nti ne mu biseera Yesu wazaalibwa era Israeli yali under Roman Roman colonialism abaruumi be baali batwala ekitundu ekyo kyovula ojja kulaba Herode oyo we Bulaya ojja kulaba abasajja nga Pontio Pilato beyo yitale be baalinga batwala ebitundu ebyo be baali bakabaka be baali abalamuzi ba judges kati ebyafaayo ebyo byasensera nnyo mu mitima gy'abawarabu tebakkiriza n'okutuuka olwaleero nti ekitundu kyabwe kyatwalibwa mu mbeera eyempaka oba ey'omudumu gw'emmundu mu lutalo twayogerako olwa Belfa mu lutalo olwa Geno Belfa ne banne bonna okuva e Bungereza kakati we twogerera olwaleero mu ggwanga erya Israeli waliyo government empya eyakutte enkasi okutwala emyaka ena eginagidira ekitegeeza nti bagenda kufuga okuva 2021 paka 2025 ne gavumenti eyazze empya egenda kufuga nga eyina ba prime minister babiri prime minister agenda okusooka okukulembera eggwanga era emyaka ebiri okutuuka 2023 Neftali Bennett Baneti yagenda kulembera eggwanga eryo so ebyafaayo biraka bigenda kolebwa omulundi ogusoose ba prime minister babiri mu myaka ena omu akulembereko emyaka ebiri n'omulala myaka ebiri ababiri bano bagenda baba bava mu bitundu ki mu bitundu ky'ebyeggwanga bwe tudda wana Uganda tubeera kwa ntugamba nti ono wa musawusi ono leero avudde mu Ankole ono omulala ave mu Eastern eno tulabe Busogo oba okyegera kakati tekiri ku nsonga eyo kubanga Neftali Bennett nzaalwa ya bazungu abamerika be bamuzaala kati ate ono ye ya Lapid ye mwana ye obujjajja bwonabona bwa munda mu ggwanga eryo erya Isirayiri kati kyekibaawula naye ekibaawula si ebyo buzaale bwabwe ekibaawula ideologies be bakkiririzamu ne bakola omu rightist nnyo nti akkiriza nti kine kyekitundu kino eky'omu Isirayiri kyaffe oba eyagala oba toyagala era omuwarabu yenna agamba nti ono waliwo obutuulo ali ku kifu oyo nno ye Neftali Bennett yagamba nti we tusanga omupalestiini yenna agamba nti onayinawo ekitebe asaana kufa kale ate ye yalepidi yagamba bwati nti nedda walina okubeerawo embeera ey'okukkaanya reconciliation buli muntu awe munne ekitiibwa buli muntu awe munne eddembe tugabane ebitundu ebimu nga Yerusalemi tubaleke babeere Gaza mu kitundu ekyabwe kyebalowooza nti kyabwe West Bank tugigabane n'ebiringa bwe bitu kati baine enjawukana mu ndowooza naye nga bonna bannansi b'eggwanga eryo kubanga bonna bonna nzaalwa eyo munda mu ggwanga eryo baine byafaayo kumpi by'ebimu bonna babaddeko mu military baweerezako eggwanga eryo mu bifo eby'enjawulo naye kisinga okubeera ekyenkizo ekibaawula ze ndowooza zaabwe kakati njagala nkubuulire ebyafaayo nga bibiri ku ggwanga erya Israeli otegeere kyekitegeeza okubeera mu Israeli Israeli erina ebintu bibiri nti osobola okugimanya n'otegeera nti erina amaanyi nti ggwanga ly'amaanyi likirimega naye kyotosobola kumanya lwe lulimi lwe boogera kuba nabo balina ennimi ezaabwe ze boogera nga kizibu zitegeera nga guli weebweru w'eggwanga lya Isirayiri era bakugamba nti Yitira bwe yali akozesa abo ng'abaddu mu biseera by'emyaka egyana yakaluubirirwa nnyo okutegeera ebintu ebimu bye baalowoozanga ne bebakuyedde nga baali bagezi y'ensonga ki yasalawo n'agamba nti bano abazaale nnyo bano abagezi ennyo basaana kufa baveewo olw'ensonga nti baali bagezi ate nga balina communication ze bakola bonga kizibu okuzitegeera nga gwe nga gwe kuba balina ennimi ezaabwe ez'omunda eyo ze boogera nga tosobola kuzitegeera kati ate baba warabu bo ng'abapalestayini balina olulimi olwali lutegereka mangu nnyo nti boogera luwarabu era bo bye batambulirako ebimu obulombolombo bufaanagana kati Isirayiri eyina obuzibu mu nti byekola ebimu bya Kyafirika kubanga baalwa nnyo mu Afirika ate ebirala byekola bya Kiyuropi by'e Bulaaya ate ebirala byekola
by'abawarabu. So erina tradition za mirundi esatu. Gwanga zibuli akutegera lya amanyi kirizo bagana lya amanyi nye gwanga elyo era bose setu kuva ku bintu ebisatu ebyo okunyweza empaji ezaabwe okubanyweza bonga isayiri bakulwanyisa nyo era ne bakujja unge kya badde olwalero nga balona Neftali Bennett nti Bennett baamulonze nga rightist kwe gaba akiririze nyo mukulabanga omupalestine omuwarabu akubi bwajibo mu kitundu ekyo mu ngeri yonna babadde nga balaba Netanyahu nga asesetuka aweleza ke miaka 12 yaveo wasigalewo Bennett yabelenga atambuza ideology iyo kulabanga egwange lifuna amanyi kale byebyo ebiva mu bitundu ebya Israel katude njogedde ko wano ku Ethiopia bali mukulo onakulwenja lubalonda mukulembeze wabwe campaign za gwalwa kuna so onakulwenja mugwangala ya Ethiopia noza mauli gafe agenkizo amasunsule tugenda batubalaga embeere eyo tukome wana mugwanga Uganda tulabe embeera nga bwetambude sabiti en njatandikire mu parliament kumbeera wiki namba kya tutenna kunoza nya yes nakunya tubadde tuli mukusunsula ba minister oba abo president byali yalonda okubeera nga bakakasibwa bafuke ba minister chinana ku chinana muomu be bakakasiddwa nga bakye basigaze sawa zino kwe kukuba ebirayiro byabwe kimanyi kinzokolebwa mu sabiti eno nyingi tutandika nti ba minister bano ekinana bagenda babagenda mu maka g'omukulembeze w'eggwanga babeere nga bakuba ebirayiro ebibakakasa nti ddala be baminisita abatuufu abalina okubeera nga bakola ne President Museveni nga omu eyabasookayo mu mbeera eyo abamu ku baasunsuddwa omukyala Rebecca Kadaga Janet Kataha Museveni bano bo tebazze physically bo tebazze mu parliament wabula beeyambisizza enkola ya tekinologiya aliwo essaawa zino eya Zoom nti obeera wano noli nabeera gyabadde ne mwogerezeganya so omukyala Rebecca Kadaga nga omumyuka wa saba minister asooka yabadde ku Zoom omukyala Janet Kataha Museveni nga minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo baatambulidde ku Zoom mu balala abamu ku baasunsuddwa kwabaddeko omukyala Joyce Nabbosa Ssebuggwawo oyo nno atuvunaanyizibwako wano ngaffe abakola ebyamawulire bino nti ye mumyuka wa minister Chris Baryomunsi yoyo nali ku mpewo ye Chris Baryomunsi ye mumyuka woyo nti agenda baalungamya eggwanga lino wamu n'ensonga z'amawulire kyala Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yavudde mu kibiina kya FDC abaddeko discussion ebadde y'amaanyi omukyala oyo naddala abali ku ludda oluvuganya gavumenti abamu ku bo babadde n'endowooza nti omukyala ono teyalikiriza kifo ekyo newankubadde yagamba nti si enkola bweyina obba era yeeyamye nti azze kuweereza bantu oba kuweereza bannayuganda ebyebibiina yagamba tebirina twawula essaawa zino y'omu ku abo omukyala Anifa Kawooya y'omu ku magye amapya agayingidde mu kabineeti y'omukulu Museveni tulina omukyala Margaret Muhanga njogedde wano ku mukyala Alice Kaboyo oyo yeka yaziguddemu ez'akakiiko nga enjogera bwegamba yaziguddemu nabeera nga teyakkiriziddwa twagezezaako okubuuliriza jjukira munda eyo kamera zaadde tezikkirizibwayo bulungi ng'ebisinga tulina kufuna bifune mu ŋŋambo naye ebimu ku byetwajje batugambye Alice Kaboyo empapula ze tezaabaddemu akakontanakontana nga tezikwatagana bulungi nga kwotadde n'embeera eyaliwo oba bajjukira bulungi waliwo embeera eyaliwo yali mu nsonga za gavi sente ezo yali mu nsonga ezo newankubadde ye yakkiriza nti yenyigira mu bulyake n'ali wano okuliwa n'asasula n'atuukiriza omutango gwe naye ekibi kikusigalako so ekibi kyasigadde kimulondoola mu mbeera eyo tutandikire mu kusunsula tujjukira nga tetunnagenda kuba minisita olunaku olwa bbalaza twasooka ku mukyala Jessica Alupo nga omumyuka wa pulezidenti ye yasooka okusunsulibwa era ababaka kolo palamenti yali tuddemu ababaka 293 ku bano 292 bonna ne basemba omukyala Jessica Alupo okubeera omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga yali omuntu omu yekka atamukkirizaamu oyo ne yali ye mubaka Alan Ssewanyana naye omu ku ye mubaka wo mubaka wa Makindye West Josula yes so Alan Ssewanyana yagamba omukyala ono yali tatuukiridde
muyagamba mu buweereza bwe tujjukira nti yali minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo emyaka nga musanvu.